waliwa abantu kati mu government yange nga nze president nga nze fuge gwanga okigira waliwa abantu nga betaga kufa betaga kufa era police police inakuba kuba masasi bakuba masasi bakuba batte kill them shoot them nga nze fuge gwanga ku mulembe gwange they will die those idiots must die shortcut abantu bagala kola ngokunga abantu ku bintu ebitaliyo olimba limba okigira nga nze nfuga egwanga lino njagala kutegeeza polisi nga ntuse mu buyinza nga nze president abo mubatte just shoot them throw their bodies on the streets and let the birds of the air gorge on their bodies don't even bury them they don't deserve a decent burial mubatte kill them it is the final channel be in the know basajja Basajja mivule, basajja mi. Basajja mivule. Tatude. Basajja mivula. Chawa ndira dalo muliro. Kankuwa katambikano. Okusokera ddala. Njagala kwebaza bana Uganda. Bana Uganda. Ababuse. Ekitimba kya Bobi Wine ne bategeera nti Bobi Wine talina gy'abatwala era njagala kwebaza Katonda eyataasizza obulamu bwabwe baali babalagidde beekalakaase ennaku z'omwezi nga mwenda omwezi guno ogwokusatu bannayuganda ne bategeera nti Bobi Wine talina gy'atutwala Bobi Wine asiba kiwaani kye Bobi Wine ali mu kwekolera ssente mbadde ntutte emmotoka yange eno okujooza bannange ababaddewo ku Washing Bay ne banga nti basajja mivule watusinga era ne bansasulira ne sente zozezza ne bagamba nti weebale watusinga byonna byewayogera byatuukirira Bobi Wine byatugamba byonna byonna oli yali asiba kiwaani kye yali yeekolera sente atulimbirimbye mbu asobola mu M7 amusobola omuggyawo asinga besije byonna byeyasuubiza nti wali kye yakola ne bagamba nti basajja mivule n'emmotoka yokufe tuba tugisasula byonna byatugambanga nti Bobi Wine kabwa akasirwa akaboggolera enjovu byonna bituukiridde apapala upapazi agenze mu kkooti okutegera ate nebaza ne mwami Museveni mwebaza kubanga alina ekisa kingi okutegera omuntu atabula tabula emirembe abantu baagala kukola politics ebiseera byayo byaggwako okutegera ne bakuwangula nusala okwera ngingirira nze presidenti ugeze mu kkooti okunga abantu kwekalakaasa okutegera okumalaka waliwo abantu kati mu gavumenti yange nga nze president nga nze nfuge gwanga okutegera waliwo abantu nga betaga kufa betaga kufa era polisi polisi inakuba kuba masasi bakuba masasi bakuba batte kill them shoot them nga nze nfuge gwanga ku mulembe gwange they will die those idiots must die shortcut abantu bagala kukola ngokunga abantu ku bintu ebitaliyo olimba limba okutegera nga nze nfuga egwanga lino njagala kutegeeza polisi nga ntuse mu buyinza nga nze president abo mubatte just shoot them throw their bodies on the streets and let the birds of the air gorge on their bodies don't even bury them they don't deserve a decent burial mubatte kill them abantu abalowooza okukwata abakazi abalowooza okubba nga nze nfuga eggwanga nangirira ntegeeza poliisi amangu ddala nga nakakwata obuyinza nga nze president w'eggwanga lino just kill them shoot them shortcut otebula tabula otya eggwanga abantu ne bambula abakazi abantu ne bakuba abantu kubanga ono wa bulu ono wa yero ono wa greeni mwagala ba redi bokka ne muteka abantu ku bunkenke nga nze nfuga eggwanga lino mwebaze nnyo president Museveni mumwebaze musajja alina ekisooyo you would be dead kikani akubwani abo ukisatisa otya eggwanga noliteka ku bunkenke nga nze nfuga eggwanga ntegeeza buli wa polisi bwe mmala okukwata obuyinza bwe nti just kill them shortcut twagala mirembe abantu baagala kukola people are looking for jobs people are desiring to put bread on their tables olimu kukunga kunga abantu gwanga kuliteka ku bunkenke ne nkwata obuyinza bwe gwanga lino obusinga bufu obusinga zembu yageze kunta bwe bwani obu eggwanga lisobola okutambula nga tebuliiwo so mwami Museveni nze nkwebaza olw'ekisa kyo naye ate kitukosezza
Osegera. Fechituko seza. Elanje la kulabu la bantubo unabali muwachiso district. Omusiru siru ye nana akuba kumuntu. Anageza na natisatiso muntu. Anageza oba nebambulo omuntu kubanga yamba de yero. Mchitundu ze wempanga alira. Osegera. Fe abagala emirembe. Mwani Museveni jarese. Fe wetuli. Aba wagira Museveni buli muntu yenna awagira Museveni kasitaba kukwata ko. Call on my number. Just call me. Munkubire. Munkubire. Tujja bukwata tubetente. Asajja mivule. Omanyi. Olumunda dukola maulire gano ndi gatu nyumira nnyo. Na ye. We need to keep records. Asajja mivule byayogedde. Mindo sibi akisajja kikulu. Icho chembi. Taba sajja bakulu kwebu za magezi. Kubanga. Campaign za gwakati. Uli chimu chagwa. Rwachiba na Uganda tuwecha awo kutuka awo. Nuwecha awa Muganda muno. Mwana muto nuwecha awa nuwumagaliza nuwukufa. Kinono chinzu jukiza. Wali wo umujase ya fa. Yari ya gamba aline mundu ze satu. Na ye muzika wako babizinga mikalu ndo uza. Hila umuze guo kube ranga mbuno. Oyogedde ebintu n'ofuna ekizibu. Bannayuganda ne babizza. Gwatandika ky'oyogera. Bakikuterekera ne bakulinda mu ssaawa w'osinga okwetaagira abantu. Oyinza n'okubanga si gwe weetaaga. Nga ne famire yo yeetaaga abantu. Ne babikuba. Ne babikuba. Ne bagamba munnaaye. Omusajja oyo y'ono. Mujjukira ku bokisa oli gwe baakuba. Amanda. Ensi yonna n'ewulira ennaku. Naye nga bannayuganda bwe bateerabira, tuba tukyali awo ng'akatambi kajja, nga n'omutemwa gwa nsimbi gwasaba poliisi emuwe agiyambeko kuba aba people power engumi. Awo olupapula ne lukyuka. Kyova olaba bw'oyogera ebintu, wabeerawo ffe, ababeerawo abalina obitereka, ne babitereka awo ne bagamba wayi, katukatereka awo. Awo kwonulayi tuterekawo buteresi butambi, gamba wayi. Sajja ayogedde ebigambo by'obuvunaanyizibwa katubitereka awo. Tubitereka awo. Si mutima mubi. Naye. Na Uganda tobanenya bwe bajjayo akatambi kano nga wayiseewo emyaka. Ne bakakubira. Na Uganda basobola okukajjayo ne bakakuba. Ate nabo baba tebakoze ensobi babeera bakujjukiza bye wayogera. Obanga bajjukiza abantu bye wayogera. So, tube bavunaanyizibwa mu bigambo bye twogera. Tube bavunaanyizibwa mu bikolwa byaffe. Kubanga omulembe oguliwo. Kati gwa digito, cyber space gutereka. Tewali kikaddiwa wobeera katambi nga kano. Kukiriza bukiriza nti sawa yako wenejja okazza. Kasobola obutava ku final channel naye nange jenkajje. Kitegeeza gye kali. Kitegeeza gye kali. Kati wobanga oyogera ebigambo mu nsi, mubeeramu okwegendereza. Yogera ebigambo nga ne banaabikuba emyaka 12 nga giyiseewo. Nga tebijja kuswaza nnyo. Nga tebijja kuswaza nnyo. Wati libagamba, musajja gyali myaka. Okwagaliza omuntu okufa. N'okwewera okuba abantu amasasi. Simuze mulungi. Simuze mulungi. Si kintu kirungi nnyo era obukyayi obwenkomeredde nabwo si bulungi mu politics. Ffenna tulina enganda zaffe mu bika mu famire kyo sisuubira nti bonna bawagira bye tuwagira. So ng'owala n'oli okuwagira ekibiina ekiri opposite ku kikyo manya nti ne mu famire yo waliyo we mutakkiriziganya nabo mu byabufuzi. Kyoyagaliza oyo gw'otawagira kyoyagala kituuke ku famire memba wo. Olaba famire zaawukana mu ddiini. Embeera nga mwenna muli baaluganda nga waliwo abakatuliki, waliwo abapolesitanti, waliwo abalokole, waliwo abasiraamu. Ndowooza obutaba na ndowooza emu mu nsi. It is normal. Simanyi lwaki abantu kiba so difficult okukkiriza mu politics nti it is okay not to be on your side. Nza no ndowooza. It is very okay. Gwokuba owa NRM, awa omulala okubeera, owa FDC,
abalala okubeera aba NUP abalala okubeera aba DP. Yes, tusobola obutakkiriziganya. Naye ate tuyinza kweyagaliza kufa kuba tetukkiriziganya. Kuba kati awo tetukkiriziganyiza mu byabufuzi. Ojja kwesanga kati ono basajja tugamba nina faamu y'ente. Bw'oba otunda amataago ogaguza kibiina ky'owagira kyokka. Kambuzemu. Bw'oba olina ekibiina ky'owagira. Gw'oyagala ekyo kyokka ekibiina ky'oba okolagana nakyo mu bulamu bwo obwa bulijjo. I think there is life after politics. There is life after the different lines that we subscribe to. Nze sirina buzibu. Kusanga mulokole, sikiriza mbalokole. Naye okujjako okusaba nga baleekaana okwefuula abatuukirivu ennyo. Sirina kizibu nakola business na mulokole. Obuzibu mubeera mu butagenda kusaba naye. Naye after kusaba, nzikiriza nti tusobola okukwatagana. Ekizambe nnyangu, nsobola okuba mmanjibwa omusiraamu. Bwe mba nina kutunda mbizi. Kitegeera, nfunemu sente ezikusasula ebbanja lyo. Banka eyinza zigaana kagambe banka y'abasiraamu n'egamba nedda sente ezo wazijje mu kutunda mbizi. Nedda. Bamanyi grounds. Lines kwe tulina okukoma. So ne basajja mivule. Bobi Wine. Wine mwana muto. Bobi Wine ebyobufuzi byalimu. Kisoboka n'okubanga gwe wamuinspayalinga. Nga gino emirimu gye tukola ku radio, ku TV, ku YouTube. Some of us were inspired by you back then. Ng'okyali musajja w'amaanyi. Naye si kibi okubanga obadde w'amaanyi n'oseerera. Olaba ne Yesu. Waliwo abaamwegaana nga baatambulanga naye. Ekitegeeza okuseerera okudda emabega oba okukyusaamu ku ndowooza itizi nomo terufuuka lutalo. Anyway. It is the final channel of being the no. I'm out.